Hey, Daddy. What's up? What happened to the RapUP? Have you heard from Uncle Viboyo? Wait a minute. Let me holler at you. Vice, chidi chitama. RapUP ngo jirisize vandi sebi huze. All right. He said soon. And no RapUP Viboyo kare njeba. Kitiva rap Uganda tuze yababeyita batobe chintu kiremye batirisa amaziga kati abantu biwobe papampe amatumu mpelero mbuza bibuzo kike kiganyo bakompyuta misi yuze akiti ebakutte endubuza y'omukulu asadufe tumukenge oyo naye kisera kijja tumuyeyera tubajjukiza nti no time terimba kase nini nasaba mbutusasire kusasire naye nga byo bigufe biyitinga nakulumbuye ebyeddagalali mpozi n'ebibuuzi bya sale tumunyegenyege nga paliamente kubendere kadaga n'abakubira baleke busogete benkane ye nga basobwana ngaabuzaala wa kiki intanafe ya wini nga mwamulabisa ebibi sipapa nali manyi olishafika tikiki shiba ne mwenda mbuza kyakwa kiteeyo miduro income status yatuuka atete muwakana omukulu kimunyiiza kunyiza abapasta bakuba ndiga mboko mu kusinza abapasta kirabika bafuuka mayembe mpulira biyoloki balekedde risiti n'ensigo z'abamu kati kaputi bakaddama babafudde statistiki naye mbwate tetubyogera nyebyo hopi n'ennuupu bazookutaasa naye mbwate tekikkirizibwa mwana edubaya naye ani yaleeta embwa n'ebisitole ebyenti nze nabyesonyiwa mutw advisi nze naye ffena tetulya kasava wakirya katoke n'akanyama omuteso atapa dokita kasenene aliyo n'ebikoola bye abenja n'ecupa ennene tawambye kenya ku twitter eyo miduro kamu status amafuta eyo side hustle eyo bonus mbwera abalwanira ebyobutonde muli bogus basayansi ticha salale raise mujifuna aba arts ticha muyingire ekidongo twetale lwakiba mp abamu enkola separiamentale ba mp banji basinga n'entebe mu paliamenti mbwera solution kuzimba biga brand new paliamenti zeye ndowooza boyi ndabanga ya mulugube state minister nyambira wa owa presidensa nyambira wa akolera ntebe asula Kampala alina buli kimumala entebe alina ofiisi endala Kampala kweyogera mpola oyo tondeze kyakola nobatima wakoze tipi turasifa nzabuuza akyewali obala wakimala nobat ebintu byo birimu olukasiya naye sewanyana nesegirinya kiri kitya oba ddala omukulu mwamunyiiza bitya enkola ya kimafiya sitole za butwa era okubeemanyiza mpozi onoonya kufa nabo benyini olaba nga tebesigangana eyo tuveeyo ne information endala kati gye tufunye bwe kizigo kitambula omukere ye trendi ba influensa ne mu paliamenti essabwa ya queen mpozi ya ddawa fly over teweza na kilomita banatera okugamba tetumatira tubapimapima wano tubalaba nyonyi za Terence Howard omu Amerika amafuta hydrogen atete zisika mulaba fumba kasajja tetaseka bakidde mukali akatiwe bamuferera kikyaba tuuza omusajja bamufumba n'abagwira omusajja bamufumba oyo yogera mpola tebakuwulira buza kakwenza buno obuyaye bukuba nga tonna bakubuukira na lw'eyokudduka era bwe bwakyunya bobi luli okulengera wano kye bayita tokyakatogo kyanca kukidinapinga abantu kya bulijjo ova ku kintu we kirimu omutabani atatuwuunize naye alina okukabala awandiise muganya bo nga ffenna tusoma 2022 gubadde gwa mulife sitayiro ngirabye kizaabeesije ebbeeyi y'ebintu omusajja ayekyaye dizelo petro n'omulamuzi awanise ebbeeyira avudde ku fayiro lodimeye wangibiru jujugwa ebijoga vikita katima kamenyofu magogo ne sipika bagolokofu era kati range rover wabwe konvoyi stella nyanza salonga linga dda naye eno ye britania salongo ly'owedda ebbanga lyamaze bulaya kyasobola era stella mbuuza gukyasunsula facebook e uganda bakyakiganye naye polisi kweyisa statement zaayo wewekyewewevpn.tukanga mbwera uganda yafunye ne satellite yayo jiro nkingidde kampala wane miryango kusimu ekololo mbwa nti kunasawala nnyo mpama satellite yo bagikuba kibaati neteka lya computer si lya muzannyo batman mudiyo aquarium z'ensolo grammy nomine
appreciation ni better nya so say yo wama gwa so say yo nze bye bya ba yuda ya mani sibi bademu mwe bagai bajukizai wane moto kera bazikola kayola na ya bazikola nabo bavuga Toyota ne genera tuliri demu bo M23 eri ku kitufu abajirwani sabo bali ku kifu kati tuliawo bamwe mumanye kitufu ye principe ba de foreign police era guno mwaka ku resident ba de bize na yese bo bobya funo bude bwa family avu de bura ya mustaning ovation kube yo ne movie dadika Oscar nomination straight to busaba la family occasion Ukraine ni woo your peace consultation ba mutula cho gamba chi Uganda airline Murungi senyo nyakulangachi Obuzibu wana matika gaba lunde muna ye chirunji mwatu Kuperforminga era manjinte action speak louder than words Na ye chichimu pali ya mentolete zala wo Na yinga tamale mirumbi banse semeke mirumbi Uriwe nkula ba manyo sesa mirumbi Tikitoko na yo chitoko tansiacho wabana Badio kebyo kuswara babi vako Tikitoko usegu kuri estepu.